abami ba Ssaabasajja Kabaka abaze okujaguza naffe amazukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Tubeebaza nnyo. Orthodox bweti bweri, tekyusibwa, tegeegeenyezebwa. It is not equal. Bwe tutyo bwe tuli era tubaaniriza nga bulijjo bwe ntera okubagamba, wadde mukuzeemu mu myaka, musobola okutwegattako ne mubatizibwa ne mufuuka Orthodox abateera. Nze Nakimuli Helen, omubaka omukyala wa disitulikiti y'e Kalangala mu bizinga by'essese 84. Ndi wa mukisa nnyo okuba nti nnyimiridde wano ng'omubaka wa Paalamenti Orthodox omuteefu ate nga ndi mwana wa Father. Ekyo sikirabangako era ndi mwa mukisa kuba nze ensoose. Munkubire mu ngalo. Ssebo era mwannyinaze, Your Eminence, ebintu bingi nnyo ffe bye tulowooza nti tebyogerwako ennaku zino, ensangi zino, naddala mmwe abatusumba. Ssebo Bishop, olwaleero nkedde ku makya, nozaabadde 9:00 ez'ekiro nga nzukusa okusaba okwebaza Omukama Katonda eyatuwa omwana we eyatufiirira n'azuukira ku lwaffe. Era nga nange nkimanyi nazuukidde mu byonna ebikyamu bye mbadde munakoze eki, ne nteeka status ku WhatsApp mubimanyi, ne ngamba Happy Easter / Pastor to all the Orthodox Christians in the world. Bwe nzuukuse ku makya, 9:00 ng'emu kitundu, ne nkeberako ku bubaka, omwana n'ankuba ekigambo. Nagamba mwe Abasodox temulina kye mutugamba, mubimanyi ennaku zino mulabika mwalya, tetukyabawulira. Ekintu ekyo kinnumye, ne kinnumira ddala, kubanga Orthodox ne bwogugolinga bw'oti owulira nga mulimu, Abasiraamu bagiyita gunna, owulira nga mulimu kugamba nze nkuze okutuuka wano nga nayigirizibwa nti Omusodox aba wanjawulomu. Tubeera banjawulo, tutambulira ku mateeka nga bwe galina okukola ki, okubeera. Era waliwo we boogera at a certain standard, nti Omusodox olina okubeera at a certain standard different from the rest of the people. Naye ebigenda maaso mu ggwanga tubiraba, tukoze ki? Era omwana n'asembayo nga ngamba, oyo Kristo wammwe gwe mugamba eyazuukidde temulina kye mutugamba, oli yafa ne Orthodox, ng'ategeeza ni bino mbyogera kubanga mbijja ku ntobo y'omutima gwange byannumye, nti omugenzi yo nalwanga yafa ne ki? Bw'atyo bw'angambye. It really felt so bad. Kinnumye era ne ngamba nteekwateekwa okukyogera mu maaso ga Bishop nga nkimanyi na Yesu Kristo azuukidde olwaleero andaba, njogeza mazima. Obubaka bwa Bishop mbwagadde nnyo, bubadde ku maka, nti omwana bw'omugunjula afuuka omukulembeze omuki omulungi. Era ndi wa mukisa nkulidde mu maka agangunjudde, era baatukuzanga n'empisa. Naye kyannaku nnyo nti ennaku zino omuntu bw'avaayo okwogera ku mazima bagamba talina ki. Abaana b'ennaku zino baggwamu empisa. Mwogera mutya nga mugamba abantu abakulu? Abantu abakulu Omuganda agamba ne gw'ozadde mukkirize tubakubire engoma muzine. Kubanga ffe bwe tulaba nti mmwe abantu abalina okutuyamba ffe abaana bammwe nga mutudde musazeeko, tetugenda kukkiriza, tugenda kubazuukiza. Kubanga Kristo Yesu olwaleero azuukidde, tugamba nammwe muzuukire. Tuzuukire n'amazima ge twalina. Mukwano gwange Honorable Ssekikubo, tumanyi okubeerayo ne tuwakana, nga bwagamba jangu eno ne mugana naye ggwe naawe obiraba obyogerako, ate nkimayo ki? N'agamba obaye tugendera awo. Nkuwayiriza. Agambye nti
President Museveni yali sanye addeyo ngabo yali moche neba na ichicha asoboka omuntu bwakula era tugamba we wao abada inagamba akoleche au mule mirembe simu bubi na ye ebigenda maso fena mugwanga tubiraba avayo kuogera gwe bata avayo kuogera gwe balwana fete tugenda kusirika ngatula babi na ebigenda maso mugwanga bishop abantu bawambibwa abantu battibwa abantu esente kati bazibachere obubbi nga omuntu abba nagamba temunankola ki omutwe guvunda omutwe gwekyennyanja guvunda gwe gusokokola ki okuvunda systems mu Uganda zino okukyuka naye tezisobola kukyuka nga fena tusirise twetuddeko eseze sule yokuna olunyiriro lwe 14 lugamba bwe bubanga bwe budde bwe buno obutuufu nga nze nakimuli yaweebwa omukisa n'embeera mbaka wa parliament okuvaayo ne njogera ku nsonga nga zino ne sikikola bagamba Bayibuli yagamba nti bugenda kutya omuntu omulala ave gyavudde ajja yambe abantu naye gwe atabayambye nga wayina omukisa famire yo ne generations zonna zigenda kukola ki kusaanawo bakuzikirira twagala abakulembeze bwaffe abaali badde balina okukola ebintu ebimu basaanewo mbasaba buli omu gwe kikwatako buli omu mu kiti kye ba father, ba brother, ba sheikh, ba bonna abakulembeze naddala abenzikirize ez'enjawulo. Tuleme kusirika kubanga oba oli awo omukulembeze yakuwaddeyo pajero. Let us not accept to be compromised. You can be compromised in anything, but not in what you believe in. Abasodox temukiriza, do not allow to be compromised. Kubanga geyene tulindiridde, bwe tuba tetulwanirira bantu baffe. Njagala okusembyayo n'obubaka obuntumiddwa President waffe mu kibiina kyaffe kya NUP, Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Sagala munyiige, bino byebiri wate tukole ki? Tasobodde kubeera wano nammwe Ssebo Bishop n'agamba naye tusigale ku nnono ey'Obukristiyaani obusodokisi obuteefu tetuva ku mulamwa tetukkiriza kutiisibwatiisibwa twogere ekyo ekituufu kubanga ayogera afa n'atayogera akola ki era mubuulize essuula ey'okusatu olunyiriri olusooka egamba kati bino bigambo byange nti buli kintu ekiri wansi w'enjuba kirina ki obudde bwakyo if you fear to die today you're going to die tomorrow why do you even fear death are you the one who created yourself tweteeketeeke bwetesitesi tukolebe byennyini byetulina okukola ku nsi ebigenda okututwala okusinkana omukama katonda waffe mu butuufu so nga mmaliriza obubaka bwange tebubadde nnyo buwoomu olw'okubanga abantu abamu twagala nnyo taata wange yangamba buno obukulembeze bwogenzeemu weewala okubuulira abantu bye baagala okuwulira bagamba amazima oba gakaawa oba bakukyawa naye temusobola kunkyawa nze kali kagundi ke muyina mu paalamenti akakyala abasodokisi so mbasaba nga mmaliriza tusigale ku mulamwa gw'ekisiya tusigale ku nnono tusigale mu buweereza obutuufu buli omu waali ne bw'oba toli mukulembeze ddayo twale obulire enjiri y'enkyukakyuka twagala nnyo obuweereza obutuukira ddala ku muntu asookerwako aleme kunyigirizibwa njagala okwebaza omukama katonda olw'olunaku luno era tukimanyi nti azuukidde n'ebyaffe byonna Yesu Kristo azuukidde n'ebirungi byonna ekisiya agiziza bujja era tukimanyi nti ebyaffe byonna akasembayo abaasiibye mukulike ekisiibo naffe abataasiibye tukulike
okutuka kuluna kuluno. Kubanga yasiba nata asiba fena mukama katonda tutusiza kuki ku Pasika. Kristo asaneste. Njagala tuwaniko mkono guno nga tugamba Kristo azukidde. Kristo azukidde. Bino si bya nnuupu. Kristo azukidde. Kristo azukidde. Yesu Kristo.